Ebidyeri bya MV Bukungu Kaberamaido Kagwala byatandika okuzimbibwa mu mwaka gwa 2022 ku mwalo gw'e Bukungu mu disitulikiti ey'e Buyende. Ebidyeri bino ebisuubirwa okutongozebwa olunaku olw'enkya buli kimu kyetikka abasaabaze 310, mmotoka za bulijjo 20 ne trailer emu. Okutongozebwa kw'ebidyeri bino kuwadde abatuuze n'abakulembeze b'e Bukungu essanyu nga bagamba nti kati ebyentambula byakubanguyira ekibadde kitalabwangako mu kitundu kyabwe. Tubaire tulina obuzibu bw'amaanyi, nga tulina obuzibu bw'amaanyi mu ntambula. Okusuubula kuteeso nga kukalangafu olw'ensonga abasinga tutya amaadi era nga tukozesa bwato. Ekyokuboneraku, abantu abatambula nga baja Arua, Soroti nga bava e Kampala babaire bakozesa distance nene ino okubita Embaale n'okuja babita e Bukedea n'okweyongerayo batuuka e Soroti. Saawa ya buti bajja kubita bwa mu disitulikiti ntono diti okuva e Kampala ng'obitiire e Kayunga n'e Kamuli, bw'otuuka e Buyende wano e Bukungu wale ng'oli Kaberamaido ng'ogema lwa Soroti. Nga ebifo ebyendere Makanga nga tukume basi evu eno saawa 9 gwa bwire nga mujja ku luguudo mwabaawo mwalambala mwakuma olwokubanga nze transport. Olwokubanga bitikka abantu abawera bagamba nti obubenje kati bwakukendeera. Tufunye omukisa nti tulina ebidyeri bino bijaboneka nti emotoka dijaaku abalikwenda osuubula mu buzito obungi bujaaku, so n'olwekyo obubende obubaire nga ku maadi obusinga mu ntambula bulijja mu maiso n'okuboneka nti bujaba bukendeire nga tulikozesa ebidyeri ebyo ebibiri. Tubaire n'obuzibu bw'amaanyi nga naddala abasuubuzi n'abantu abatambula ku nnanda bafuna obuzibu olw'okubanga amaato olundi gafuna obubenje gabanga gabayuwa mu maadi. Balina essuubi nti obusuubuzi bugenda kutumbuka n'enkolagana ennungi mu bitundu ebidyeri gye bigenda okutuuka. Connection eno eri wagati wa Busoga n'Eteeso sub-region. Tusuubira ebyobusuubuzi okuba nga bijja kuba nga byeyongeramu era twasuubira irala n'okuba nga ebyenfuna bijja kweyongeramu mu kitundu kino. Nsuubira stores ed'amaanyi ed'amakampuni z'ag'endawulo ng'aga cement n'ebintu ebindi nga basuubira otoolanga wano ebintu babitwale kule ku Italy. Ebyo nabyo na tulibisuubira kwota n'obutale obuli ku national level. Ekyongedde okubawa essanyu nti ku bidyeri bino n'abantu abaliko obulemu balowoozeddwako. Waliwo n'akantu we batukobya nti person with disabilities, nti n'abantu abaliko obulemu ku kidyeri kino tibabalese inuma, ate ekyo kirungi ino otabeeyo niwe okubagiza mbunza ate nze tiijeeyo tiisobole mbe boona babateereirewo ekifo kyaibwe mubaidde okutyama babe very comfortable nga bakola emirimu gyaibwe. Kati basimye omukulembeze w'eggwanga okusuubiza ate n'atuukiriza. Twenda bwakusiima gavumenti ya His Excellency President Yoweri Kaguta Museveni okuba nga esoboire okutuukiriza ekisuubizo kino, ate nga Nicolas bamutusuubiza nti yena alijja kutandika essaawa yona yona era aide abe nga ave Kamuli aide atuuke wano e Bukungu.